ngendo kuwoninga abantu ba YouTuber ngendo woninga no ba YouTuber dala wano muli ba hypocrite YouTuber ali hypocrite ati ajja yesesa taina kyajja nacho omuwe interview agenda aliseeka abaana mukazi we aguleke mmotoka naye akomewo mu face yo nga pretendinga nga ataba na sente wabulanga gwe gwakozesa buli wayagala ofuna sente era isima yes era isima this era isima bannange nsuubiro inosoka kati tutuuse ku level n'ogenda okola interview ng'erimu amagezi and substance omuntu ayogera ebintu nga bi-addinga up sikuleeta buleesi muntu n'omukyaza n'atandika olw'okuba isima yabawa eddembe ne batandika okumpalampirako buli alina kyakola n'ajja ku isima buli ayagala otandika akantu yes isoke yenze romatiyo naye ate tonjulunga mitu bya kisiru kubanga oyagala tuukiriza something please nze siina muntu yenna gwembeesingako that's white ne ba YouTuber siina gwensabayo nti ndo jangu ntulieko ku YouTube yange wali ondabyeko nga ngamba kasuku nti jangu mpeyo interview wali ondabyeko nga ibulake mukasampaddeyo interview kyogamba bo siba wibandobooza nze siina muntu yenna ku YouTube gwendiko kutawaanya nkeere ewuwenziruke mukubire amasimu toyina kyondeetedde nkuwadde kapito ne sente nzimanye sente ziyingira ku YouTube kwe mutambulira ne wolaba video zammwe zonna nza kukolera sente naye ate otambula ogendo onvulunga buli wootuuka Icuri goyagala okukozesa ovulunga Icuri goyagala okukozesa okuvulunga buli video zammwe nziraba nate temuyina nsonyi monna ekineewunyisa lack of appreciation token tayinza kujja ne juice nze nkola YouTube nyingi nnyo tayinza kujja na juice tandeeterangako business nti oba business yiino naye nkutambulizi nkuweereredde abaana emirimu gye mwali mukolako tegibaleeterangako ssente nga ze mbaleetera ate nkikola out of goodwill nze nina YouTube channel nsobola n'okugenda live ku YouTube channel kuba ne ku YouTube channel zammwe balabako nze gwe balaba ne bw'obakkiriza bafaani bo bonna b'owaana ne bagenda ku YouTube zo ne bakola assessment emu ku emu zaani ezisinga okukolera ssente zange tompangayo kintu kyonna nina abantu abampa bizinensi ne munkubira amasimu ate nenkuyamba ate noddira erinnya lyange n'ogenda ng'ommanyira kubanga olabye YouTube avudde eri osimanyi omusanze eri okitegeera n'owulirayo omuntu mbunasasula emitwalo 15 ewafifidde Queen agende mbwateeke isima ku TV mukulu kakalaamu sebo mukulu kakalaamu nze isima manyo nyigamu singa ntaba omuntu nga ebintu by'okolamu interview si bituufu sijjangako Uganda nensooka kubanga Fifi yeyampa interview Fifi tampangako interview ya TV yonna tampangako Fifi wali nti nsimanyi namuwa emitwalo 15 sima yanneegayirira mu mutebe ku TV nakwegayirira nga nakusangawa njagala twekozese bulungi ba YouTuber kubanga n'okusibira ekikokolo nsobola nze teri YouTuber gwe sitasobola kuggala nze byonna ebya YouTube nsobola byekolera teri muntu gwe nali ngambyeko nti jangu ntuliyeko ku YouTube nina YouTube eyange channel omuntu yakeera nga nje gyembeera buli ssaawa mwe mumbeerako nze sibabeerangako simanyi nesasulya isima TV era gundi yasooka omutunuza Faruku tabangako omuntu yasooka kuntunuzaamu kamera naye olwokubanga kati mwagala sente mu YouTube gwe n'osalawo n'omukwano gw'olina n'omuntu ogukozese bubi wa YouTube era isima yali ansabiriza yali ankuba engatto era isima disi ne musanyuka kwegamba oli bali abatamanyi munayagala interview tamanyi tino enseko zikuliyetinga views abantu balabe omuntu afunemu sente agende mu banka nga asooba bayingira banka nga basooba emmotoka zaabwe zibaguze zonna bazikwekeriza bali abantu tebaziraba bategeere nti babajja mu sente nze teri muntu gwe wali bweru nti oba mubbye sente ofuna ebintu mwekweeka ebyobugagga byammwe muzimba mukama kubanga abantu mubamanipulatinga ne mubajja mu sente sirina muntu gwenzijja mu sente mugenda mwese sasa tajja wadde ne ka juice naka tajja wadde ne juice
yajja okujjanga yese sasa Icuri nenga ogenda okulaba akubuuza ebibuuzo abantu nakutuukako buli ssaawa kakensa buli ssaawa kakensa tugamba negenda obuuze kakensa buli ssaawa Icuri yakola ati Icuri yagira ati neyakatandika nti Icuri simanyi tazaala obutazaala bwange bukukwatako kigwe zaala obe n'abaana sometimes mumpangulula mujja mutwegayirira mujja mufukamira ate ne mutuuka n'otandika okukozesa ennya lyange bubi nga ne wobujje wange tojja wadde ne juice toleetayo wadde 10 nkuwa views zezikulabirya zezisasula rent zezikutambuza kwe mulinyidde ennyonyi okola interview esooka nga tegatta omuntu nayogera ebyekisiru simanyi nali Illuminati simanyi nendi omusaayi simanyi nakozesa maanyi gano nze sirina maanyi sigendangako wantu kweyazika maanyi sigendangako wantu omuntu nobanga olina chano ya maanyi nogenda awantu omuntu mubuuza ebintu ebiri constructive okola ki abaana business nga we bamubuuza naye nomala interview namba yonna nga no sense tegatta na gatta nze I appreciate people whenever it is due mundaba n'okundaba nze omuntu muwa credit where it is due na wadde nga abantu batuka mu interview ne batampa credit kwemba yambye ebbanga ddene nga yali blogger nga naye nga ne byayogera yenzaali mugamba naye ne baddaawo ne beesesa n'avuluga erinnya lyo n'aliiwaka amazzi n'akola ki naye nga ate ye omuntu y'omu agenda oveeyo akubira amasimu simanyi njagala interview yemuleetere $5 yeyagale nga takuwadde wadde mazzi takuleeterangayo business naye nga ate yaddaawo sirina muntu gwe nali nkubidde nti notekako ku YouTube. I've never. People come to me to start YouTubes. I do that. Just like that. Teri sente nze nyinza kujja mu YouTuber, teri sente nze nyinza kujja mu Ugandan musician. Tewali. Kubanga twali muntu asola $10 ze ndi ku $10 kugamba n'okugamba beya minimum million yeji. Ere emirimu egiri wansi wa million njuweereza kaye mu good faith junior fetulwa mu byaffe nga babloga kaye tajja nyiga kubanga tuli mwogezi munnange nyinza n'obuweereza akayeekolera mwogezi munnange nyinza n'okuweereza oba mujereza mwogezi munnange naye ba YouTuber mweddeko mwe businga obukopi kubanga ojja no weesiba ku nnyumba y'omuntu ne weesiba ku simu y'omuntu nga toyina wadde sente yonna gy'oleeta. Now henceforth interview yange ya $25 nga gali mu cash henceforth buli muntu asigale n'ababe nja kweberera woba ojje wange ng'oyiri YouTuber ng'oyagala interview yange $20 mulabe obukopi obalira tewali ejja kudda mujja kuba mu nnyambi tewali ejja kudda $25 kati awo tusetinze pace ekimala munvuluze ekimala kati katuteekeko pace sijja kudda ku channel zammwe twala channel yombere ne yange manager wange yaŋŋamba ddabeera kola ebyo ne onvuluge obulamu bwe bukyuse ku lwa Icuri mwambadde ku saati empya lwa Icuri mulinnya ku nnyonyi lwa Icuri otambuddeko mukoze n'abantu ne basanga bakola ku TV nga mu butuufu kye bakukaabira kyokka we bannaye batusasula bubi naye buli week buli mwezi mugenda mu banka temuswala ngeri gye mutawaanya bantu n'omukubira essimu 920 omuntu nga takwata n'akubeera mu inbox waliwo nno mikwano gyange betulina personal connection naye omuntu nga tomuwulizaako ne bwofuna ekizibu toyinza mukubira naye nga lwayagala interview ayinza okukubira nakugoberera nakuteega noga Mukama Katonda kiki kino obukopi bwamwe bulina okukoma 20 oba tozisobola tojja 20 kati ogende abo abanvuluga booba nabo bakole bakuwe 20 henceforth okuva kati eza Icuri zesonyi oba toyina 25 atojja nago mu cash oba togayina tuula genda omulala akuwe Godfather bwato tagaba interview kwewala bintu webiti omutima omulungi gwe tukozesa oluusi abantu gwe bataninga utububi omuntu n'omutunira ng'okuva lweyakola interview tangulirangayo juice bannange ladies and gentlemen waliwo kyetuyita appreciation token bannayuganda bakopi to the level najja ewuwo leero omwaka ne guwera najja oguddako naye nga kyakeeyiminga kyokka
nakuwa interview nunga munna interview gye wampa gye ngenda okulya ebintu birina okubaako ekkomo bw'oba okimanyi nti no onzijjamu ssente toyinza tuula ate we banvuluga toyinza kulya ngala ate zikufiidinga naye mwe mwennyini mukola ebibuuzo n'ojja wali omuntu n'avuluga omuntu ne weesesa ate oluveeyo nola kati kubira isu oyo bulo ebyo twabitegeera ebyo bapya bye bagenda obbikola nkugambe okuva kati henceforth bw'oba okimanyi nti YouTube channel yo etuulako Icuri oyina okujja n'emitwalo 25 oba gwani straight kati interview zange nja zetera ku YouTube aba interview bajja nje bafunira abanandaba nze sina muntu gwe nali nsabye mbumbe lyako ku YouTube okumanya abakopi abasajja abo ne channel yo tebagiranga tagiranga naye ate nga njagala kugamba mitwalo 10 mitwalo 2 nja gisanga YouTube nakagitandika bulijjo njiraba ni waliwo ebintu ebire n'ogamba sijja kulana buli kimu kati kankolere ku yange sijja kukubira tonkubira sikubirangako simu YouTuber yenna njagala YouTuber jagame nti namukubira essimu nti njagala kuba ku interview ye era nabo bwe basasula Fifi the Queen nti omusajja yakuwa emitwalo 15 oteke ku TV njagala ombuulire program ko wanteeka nga nzize kubanga toyonoona amannya g'abantu mu bintu byakusavuwaza kuba otuuse e Uganda tosato Fifi the Queen wali wendi mbunamuwe emitwalo 15 kakalamu otudde ozifudde enseko otudde babuluganza otudde mitwalo 15 nga ani waziwani inze Fifi the Queen wali kale bannange waliwo ebintu ebikera ne binyiiza ne mpuliranga omuntu oze mu ggwanga yukira interview kuzizo lwaki olina okuinvolvingamu nze Icuri lwaki oinvolvingamu simanyi nankubira nanneegayirira simanyi yankubira nakwegayirira nakusangawo olina dderi simanyi nali mukubira ngatto simanyi nali mukola nti nze sinyigira kwejerega sinyigira gundi era newentuukidde okugamba ekintu kino nzize nkiriyalayizinga mmwe aboogera temunnuma kubanga edimeza yatoyina kyonnumako era nawe okimanyi mu mutima gwo muli jasigo naye ekinsesa nti bano abafunamu ssente basavuwaza nnyo nga bakuvuluga ayongera okufuna views nyingi wabula ate ye same person agenda okukeera ewakaawo nga jawuuzuuma ntaze na kintu kyonna njagala oteekawo kati limit henceforth woba oyagala interview yange ku YouTube channel yo oyina okujja n'emitwalo 25 ate we kikusanga nga tubadde tukola nga tulina channel program already 25 either program just ogenda gistoping anje ekolere oba kubanga kintu kininokola ninofuna end to this ndi mu campaign nsaba abantu bululu tankolerangayo wadde bonna ba YouTube ne bobalaba teri tankolerangayo wadde campaign post wadde okunga nti Icuri mu mulonde naye nga mulisizo omwaka mulamba sente zatafunangako mu profession gye yakola simusabye konti nfugino obuwagizi nesabira nzekka oze kulinnya lyange erikulisiza ebbanga lyonna ate otandise otuula n'abantu banvuluga museka ne banvuluga no si bituufu omuntu ampayirizeko ebintu ebituufu naye okungamba mbu wansasula emitwalo 15 nibanteeke ku TV ki nze sikyayagala yomba naye kati kankole ekintu kimu henceforth woba oyina ekintu kyonna kyogenda okukola ne Icuri ku YouTube nga si TV YouTube emitwalo 20 oba tozirina alhamdulillah fasabirila genda okole n'abalala yes ate ibulake wannumye nnyo kubanga you have grown out of this nkusuubira okukola interview ng'eri standard oyogere obuuze omuntu ebintu ebigatta naye okoze interview 3 zonna tezigatta ebintu tebitegereka bannayuganda bali serious baagala bategeere naye simanyi nengenda simanyi nensacrificinga simanyi nenfuna omusaayi simanyi ate naye ng'oliawo channel eri serious noseka busesi kino nekijja bavuluga ono ekyo nekikusanyusa isima yali akuba ngatto ebulaya tukubira abantu engatto kale
nze sigenda kwogera bingi ekintu kiri kimu henceforth bw'oba oyagala interview yange ku YouTube yo ate awo sikusedde naye awo kijja kunyambako nze njagala nnyo bbeeya minima nagamba okukola akalango konna miliyoni yekitono kati ne YouTuber nammwe ye time oba munfuna abanvuluga oba yes kansigale ku YouTube channel yange mugende naabo bakole genda bakolere tunalaba zinaaba mmeka amanyi kati awo sikyalinawo obuzibu zinaaba mmeka oli excited ku muntu wa nakwezi biri interview agenda nakuweemu naye ng'ate oli ku colleague akuwa all the time. This is money. Zino sente ze batasasulangako mukozi yenna ali ku TV. That's why bonna balaba buli omu adduka na buzindaalo and we do the best. Nze olunaku lumu nyinza okukola YouTube nga mukaaga nga tewali muntu ampadde sente nga wenkugambye tebajja wadde ne juice. Kasuku ye muntu andetera ku business ezitegeera Kasuku nini Kasuku namugamba nja kuwanga once in a while era Kasuku tanta wanya once in a while omuntu yekamanyi value ya YouTube ye Jenkins Mukasa yavuga okutuuka ewange ng'ayina sente ze naakozesa olunaku lanchi regardless naye nga waliwo kye tuyita token of appreciation tokening tufuna venue nokeera mu maka g'omuntu woyina otuula woyina okukolera sente omwezi guno ogujja oguddako guli ne guli naye nga tewali appreciation token tebaswala bannayuganda nze sikisobola. That's why tisobola genda ku kyano z'abantu mbeera okujja ng'olya neegayiridde kubanga nina okufunamu akagamba nze senga buli wiiki ndaba hamu kubanga tunyumya ku ssimu naye olw'okuba buli wengenda olaba hamu ayina okumpaayo sente ate nga si kyemba nkimye kati oluusi mwavoidinga kubanga ndaba nga kiri tuma kinsobola mulaba ku Monday ne mulaba ku Tuesday naye ng'akola ekintu kyekimulwa kati I rather speak to Ajamis on phone than mulaba physically kuba sigundi yange sina kye muddiza siraba nnyo kye mukolera naye nga buli mulaba alina okunkola ki kati mwavoidinga biologic mwavoidinga ne mukubira ku simu ne nkubira Yasini ku simu ne nkubira abantu ab'amaanyi because buli omuntu kakagenda kubalo muli nkindowoza musajja bagamba nti mwagalako sente ate nga wonnavaawo nina okufunamu okuswala naye ba YouTuber tebaswala tebalina nsonyi beerowoozaako bokka nfunye ntya ka visa bakompitingira mu buvisa gundi Faruku atulesewo mu Amerika nkoze ntya ne babeerawo ne beewalana noba oli wagula akamotoka n'akakweka mu nsiko najjira ku bigere balowooze mbuno muyina sente era muzifunye mu bantu b'e Bulaaya mubakulyetingira story ezibaleetera ekisa and they give you money. Inze otherwise nandibadde nziruka nenzire eno neze nina omwana jjana ate era we muteeka wano abantu bagenda kunsondera sente naye ate si kye naayagadde nkyayagala laba ability zange mmwe muli bantu musangiddwa nga muli bubi embeera yammwe ekyuse kati ffe tugikyusizza nze ayeekolera juniya mu abaana aboogera Monday to Monday nga toyina n'ekintu n'eki naye bamusiba mu kkomera tosaagendawo naye ngabo beebo junior mirundi nakubaliramu abantu ate tulina statistics nze statistics bamundeetera wano views sente YouTube yago eno interview wakoze wakasuku yamuyingiriza bweziti eyayibulake bweziti Saimo bweziti Kakalamu bweziti Sala Yenza bweziti Hadija Kigozi bweziti mwenna mbamanyi sente ziwayingiza naye tekinkwatako kubanga that's yours, that's your part and I like it. I'm not asking you for anything. Naye in any case ate tolumangalo zikola ki zikuliisa kati henceforth beera ne YouTube channel yo nange esigale ku mikutu gyange. Yes njafuna abalala nze always njagala nnyo notandika njagala nnyo Abe muganda wa Kaizi Abe kubanga njagala asituke. I like new people to start njagala nnyo Musoga Eclipse njagala nnyo abaana abatonga mulaba bambi aguze ebyuma bye mpulira bulungi. I don't want kubagamba nti ndi wa sente naye nammwe abakozeko ku sente ate amanya gaffe ge bakoledde sente ate guddako govuluga nze isima ndi wa kibule ate ogenda kunkwasa kuki sigala ne channel zo nsigale mbere nange
njafuna ba YouTuber abalala abatandika so omuntu yenna okuddeeyo okole interview just owoomereze kubanga gweoyagala funa sente badde kuyiculibwa omuntu avuluga ebintu ebitali bituufu njagala onvuluga ebituufu naye okunvuluga ebitali bituufu onimbirire omuntu addaawo ebyo bino tebyandinumye naye kinnuma ye muntu okudda nga yeesimisa ng'akomye bwe batyo we bajja mu makaago we batyo ajja yeesesaasesa ng'olwanobako mukwano oba osazeewo kugenda kunvuluga ate ewange okima ki okomawo okukola ki sigala n'abanvuluga that's it sigala n'abanvuluga eno todda ewange todda sagala munze omanyi ndi nnyo lyo woba osazeewo okusigala n'abanvuluga beera nanvuluga nange nsigale eno period nate tova eri nga weesesa kubanga ffe mu streets siniki ataafa bubi kati siniki yeba YouTuber bakulyetinga ebiboozibozi bisobole omusasula omwezi bisobole okutambuza abaana bo bisobole okunyiriza ku baana babaana bamwe badde basiiwuufu nga temwesobola ne kati omuntu akuwadde omwoza ndi musiro ogamba nti ndi raw material ku YouTube yo tompangayo wadde 10 kagaba amazzi ate odira please sagala ate tugendeyo ngenze netereze ebintu byange mpola bintu biki tebimalamu nze omuntu oba olidde sente za YouTube lya nange yange jatuuka ensasuli ate nkola n'emirimu gyange emirala nze abayimbi olaba mbawagira muyimbi kyayinza okumpaayo sente nti yampaayo sente muyimbi bwana tewali muyimbi no tewali out of service katase muyamba buyambi nze kyovola abanga abayimbi be Uganda tebalina kye bantiisa kubanga talina kyagenda kunnyamba nze siyinza genda wa kamiliyoni nti mpaayo ku sente haramu alamayini siyinza genda wa palaso siyinza genda ne bebekulu yennyini siyinza tekubanga nkimanyi reprisos ajaga membo yapa sente omuko tewali muyimbi wa Uganda alina sente zensobola nze ndi ku $10,000 abazadde abantu trustinga kudoza wakinatekawo miliyoni beya minimum tewali abayimbi mba muyamba buyambi era kyovola bambeera ku bwaroma mbeera bakuba katale yandikando pinki violeta nengenda kapiripiti ampe sente azijiwa I'm a good person netokozesa bubi I'm a very good person but I can also turn nsobola ozikyusa engero ezo nawe YouTube ayinyi nenkuba YouTube yo paka wevaawo netugenda mu lutalo nensalawo jikuba nsalawo nenjikuba bulungi nnyo n'abantu nabo ne bagikyawa I know so temuntankuula bambi sigala muleniyo kola interview funamu family yegaggawale weetereze ogende olabikeko ng'omuntu buli muntu kyagoberera sina wentambudde nendamejinga YouTuber yenna nti omuntu amumbuuzeeko nziraawo nkole igundi namba ng'emussa wansi in any case if someone is ready for battle nze wendi and that I'm tell you Kombaka Constructions mutusinzidde sandi yagadde yombera nkozeseza obukakamu bungi bwenti siwe mberanga nyize naye ba YouTuber balina okwekomako mubayige nti bantu bakopi nnyo bonna nno bagula emmotoka ne bazikwekeyo mbute muziraba mbu mubatwalire mu pikicha y'obwavu bambi ngeno we bazimba we babasekerera mu abo mu diaspora babaweereza sente we baseka bazimba bavuga zikawundo naye mwe mulowooza mbu bambi anyambye si yakuyambye okuwa interview gw'omuyamba guli mulimu alina okukebera sente zafunye omwezi that's why tebabeera bazunga balinga nsowera temundeka ne tugenda mu bato mbawadde ekitiibwa mbaagala nina mu mikwano gyange naye wembanga temusobola keeping your lane we can go off lane and that I promise you kati mbagambye obeera ng'oyagala interview yanga tolina mitwalo 25 cash tojja